Ekitongole ky'UMEME nga kiwerekeddwako poliisi baazinzeko ekitundu ekitibwa Kanyogoga wabula nga kyakazibwako Soweto olw'obungi bw'abantu abakibeeramu. Kino kisangibwa Kibuli wano mu Kampala. Eno ab'UMEME bagamba nti yafumbikiddwa obubbi bw'amasannyalaze. Solide emu yakozesebwa okusuka amasannyalaze okuva ku muti ono yeetoloozebwa ekitundu ekinene ddala ng'ebunyisa amasannyalaze mu ngeri y'obubbi. Ekitundu kino kyanzigotta ekyanguyiza amasannyalaze okugabanwa era nga si kyangu okusanga emita ku nju yonna. Solide ziri mu mateeka ziva ku miti nezituukira mu mita y'amasannyalaze wabula mu kitundu kino solide eva ku muti n'etuukira mu nju butereevu ekintu eky'obulabe. Tusanga omuntu ataddeyo ekibokisi ekikalu ku mita n'atambuza solide n'ateeka mu nyumba ye awo n'atambuza amayumba mangi nnyo. Ng'oggyeeko amasannyalaze agabbibwa okuva ku miti mu kitundu kino wona abagayisa mu ttaka ekintu ab'UMEME kye bagamba nti kya bulabe. Tusanga abagayisiza mu ttaka, tusanga abakutte mu waya, tusanga n'abakasse ddala waya kuki ku supply point zaffe. Wona abatuuze abakwatiddwa lubona nga bakusa waya ze bakozesa okubba amasannyalaze. I don't know that name, the name of the guy, but he... But do you know that you have to get power from UMEME? He's the only service provider of power. Wabula n'abamu balabudde ab'UMEME abalanga okubamalako eddembe lyabwe. Alina sala ezeebwa ebizooka nena ezetaddemu ssente zaffe bazeesonyiwe batuleke. Ewaya zaffe zigendera obwereere zetukuze ne ssente zaffe basale ziri zennyininyini ez'abaana ab'UMEME. Kyazuuliddwa nti mu kitundu kino waliwo omutuuze ategerekese kirya Amos amaze akaseera nga ajja ensimbi ku bantu bano nga buli mwezi abasuza 2,000 ng'omutuuze waaba tanazisasula ng'amuggyako amasannyalaze gayita gage. Tulina balandiroodi b'amasannyalaze naffe tetugeesasulira. Netubeerawo ne tulanga tuwaaka. Abamu ku batuuze betwogeddeko nabo batubulidde nti obwavu bubaviirako okubba amasannyalaze. Tuliwo wano mu Uganda buli omu yeeyiiya. N'olwekyo oba yeeyiiya n'asika wa gundi aba yeeyiiyiza. Ekibbisa bali bwavu naffe ekitubbisa amasannyalaze bwavu. Wabula UMEME tutegeezezza nti ekyawadde abantu bano akaseera okutereeza amasannyalaze ekiseera bwe kinaatuuka bakutandika okubagombamu obwala. Tukyawadde abantu ekiseera eddembe okujja tutereeza amasannyalaze mu bulungi. Amasannyalaze mu kitundu kino okusinziira ku UMEME gatta abantu buli lukya naye abantu mu kitundu kino babikwekerera. Abantu abasinga okufa baana bato, enkuba etonye n'alinnya kawaya nga tamanyi, bakyala abadde ayanika engoye waya y'amasannyalaze n'emukuba. Ekitongole ky'UMEME kigamba nti kifiirwa obuwumbi 10 mu kubba amasannyalaze buli mwaka, ekintu kye bagamba nti kibafiiriza. Ivan Kimuli Kigozi, NTV ku ssaawa emu.